wali mu Ethiopia abantu abawera 157 so nga ate ne mu Indonesia abantu 189 balufiiramu. Olukiiko lwa Buganda lutuula olunaku olwaleero mu ngeri ya conferencing, video conferencing, lugenda kubanga lugenda mu maaso okuteekateeka embalirira so nga ate Embwatekamwa yateereddwa takyali mukomera oluvannyuma lw'okubanga bamukutte ng'agaba munange ambulance so nga ate ne ngeri endala eriwo be basajja abawerera ddala 99 bagenze mu maaso n'okuwawaabira ab'ebyokwerinda bwe babagalira mu safe house ez'enjawulo babatulugunya obusajja bwe babutulugunya tebakyalina maka so ekyo kyekiri awo nabo bakaaba naye nga bamaze okubanga bawaaba simanyi kiki kisanyusiza nnyo jjake ku ekyo naye nga munakibyo byebiriyo tugenda kuba tutuya ensonga enkulu ey'ebyokulonda wano kubanga mu ggwanga lyaffe yeriyo naye tugenda gyesigamya nnyo ku Malawi babadde n'akalulu ak'envunula bibya balonda omulundi ogwasooka president yali afunye ebitundu 38 jjukira ewaabwe tekiriiko bitundu bwe biti asinga yaba asinze tekiringa wano waffe 50% oba plus 1 nedda wali ewaabwe asinga yasinga kati yali asinze ku bitundu 38 ne bamugala nedda seba akalu kabiddwa ne bagenda mu kooti bwe bagenda mu kooti n'esala nti ye kwabaddemu okubbira kalulu kaddibwemu naye nga mu process eyo eyali akulira ebyokulonda yalekulira n'avaawo ne bategeka buto akalulu musajja mukulu ono omulokole Kyakwera Lazarus mwe yaliridde okubeera president kabadde katya kampeni zakubiddwa wane waffe tutunuulidde kampeni zinakubibwa tezikubibwe ebyokwerinda akakiiko k'ebyokulonda kavaayo n'engeri y'okulaga wabaddeyo okwegatta mu k'envuluna bibya wane waffe kisoboka okubaawo bannabyabufuzi bwe bagenda awo tutambuliza tulabe kisoboka wano okubaawo pulezidenti bano abagamba abawano bagira ne baga nti entebe tayinza giwa na wano okulonda bwe kuba bwe kutyo tulindire okulaba pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ng'akwasa amabirizi entebe nga ye pulezidenti addako tulindirire okulaba nga akakiiko k'ebyokulonda kalangirira nti Mugisha Muntu tulindirire awo kiki nti Kyagulanyi oba wetugenda okutambulira nga tutunulira akalulu kali bwe kawedde netuyinza oga nti kabadde ka mirembe na wano okulonda kwa wano kansabe jjake yakubuze kuno oluvannyuma ate tubakane butereevu n'abakulu abatudde dda mu studio okutuusaako buli kimu kyonna. It's a very good morning once again. You're watching the Morning Express here at KRS TV. My name is Jackie Chaligoza and I'm with my colleague here, Mabirizi, President to be. Today's yes, we're talking about what happened in Malawi over the weekend on Saturday, where they had a rerun in line with the elections there. Ali had mentioned that the current president of Malawi is now the first African president from the opposition after having a rerun in an African country. But we do believe, if you're to compare the two, what is happening in Malawi and here, anything is possible. Anything is possible. It is possible. Everything is possible. So we shouldn't make it as it's so. In other words, you are saying what happened in Malawi can happen in Uganda? If we reach to that stage, it can happen. Can the opposition join together to bring one leader? Anything is possible because just in line, if you're to look at politicians, first they don't have any private or constant enemy or tebaina mikwano tebaina chi bachuka blenga chameleon. So ekikwatagana nabe ebyobufuzi totekangayo kikyo nnyo naye nsanyuse nnyo okulaba nga tulina abagenyi mu studio tulina wa NRM ne DP I think even People Power
etalabise naye ajja katumulinda ajja naye nina ebibuuzo byange ebiri a bit different from the topic later on in the program bijja gende wa Hajat sanyu lya Museveni yatuusiddawo mulina buterevu mulina naye tusooke ku ekyo tusooke ku nsonga eyo sanyu lya Museveni memba wa palamenti bamuwa eddakiika 3 n'ayogerera ekitundu kye kyonna naye gwe olina eddakiika 4 bweddu tuli gy'oli ssanyu lya Museveni ate tutunuulire ensonga eyo tulabe gwe ogiraba otya era nga mwe abali mu bukulembeze mu buyinza abali mu kintu neyazanyo president to be ne Madam Jackie amanya Aisha ssanyu lya Museveni namujjo mpozi ne management okutwalira wamu tubebazanga otuwaga akadde kano okuzimba oba okuteeka ettaffaali ku ggwanga lyaffe Pastor Solomon gwosinga mu kintu kino ne maama waffe tubaagala nnyo nze kyemanyi nti ku byobufuzi teruba lutalo ebyobufuzi bagula ideas za muntu bw'oba na ideas ennungi ebyobufuzi ojja biwangula ng'olina n'ekigende n'ekiruubirirwa ekirungi ebyobufuzi si kusika muguwa ate ebyobufuzi si kulekera ebyobufuzi ebiringa nti nkwazise mu peni yankozesaako ebyobufuzi olina obizimba okuva gwe wenyini nga weezimbye okuva wansi mpa ku kifo ekiddira kyoyagala okulaba ebyobufuzi babuukira bibuuke nti nze nja kuva eri nga we naagenda ku street nyimbe kadongo kamu buli wensanga wemba nyimbira no ebyobufuzi olina okuba mulimu ebyobufuzi ng'olina ebyobufuzi yasoma nabisome nama byobufuzi nga oli bimukwasiza ekinjaganyage naga ngenda kuyingira politics oba njagala oba saagala ebyobufuzi ebitofubutukira byabufuzi n'obisobola kati wadde yeewangudde abadde omusajja agezaako n'agwa n'ageza nga gwe wagwa mukulu mabiri tekikuumisa nti oyinza okuddamu n'okawangula kubanga bantu bamaze okukumanya ne bakutegera nti omusajja ono alina visioni mu byobufuzi bye asobola okutambuza eggwanga tofubutuse bufubutuse from nowhere n'obijjamu ebyobufuzi tebiriiko mpa mulabe bwa lulago nga madamu bwagambye enkya gwe badde oyita mulabe wafuuka mukwano gwasembayo ate gwe badde oyita mukwano gwe naafuuka omulabe wakola ki asembayo so njagala ngamba ebyobufuzi nti ebyobufuzi si byako ate mulimu ebyobufuzi era nga ebyobufuzi omuntu munnabyabufuzi nga ddala yatondebwa nga mukulembeze mulabye ku pulezidenti Museveni taata wange president mwogerako nampola wolaba nti alina kweteza obukulembeze wadde Kyagulanyi ate tebakwataga tebakwata president tawalana oli omwana we yayanjulwa n'emmere n'aga nti abapapa aba naye singa ye president ow'ennugu mu byobufuzi tiyali mwogedde nako naye olwokuba ye amanyi nti ebyobufuzi si lutalo ebyobufuzi kuba kwongera ku ggwanga ebyobufuzi kuba kugatta ku munno waakomye yasobola ojjanjula so ebyobufuzi saagala bagambe bannaffe lwakuba bamu balufuula lutalo nti ebyobufuzi kufiirawo kati ogenda n'owala n'omuntu mu byobufuzi naye kyenki ate nga ye president so tusuubire kye twalabye nawane malawi okubaawo n'omuzi bw'oba walina kweteza ezisinga kuza pulezidenti Museveni tumusuubire naye waba tewaliwo kweteza aziyina ne vision izo nga taziyina era tetusuubira mulala okujjako ffe ngaffe aba NRM ffe tukkiriza mu nzikiriza y'abantu nti tukkiriza muleesi buli myaka 5 tulina okugenda mu kalulu bwe batuwaga tujja kukirizanga defeat lwaki kyakalulu temukatamu aba movement kubanga mwe muli mu buyinza era mwe muvunanyizibwa mwe mulonda akakiiko k'ebyokulonda lwaki temukata ne kaba nga campaign weziringa mu mwalabye Malawi bwe yakikoze nga Burundi bwe yakikoze nga Tanzania bweri mu kukikola akalulu ne kagenda mu maaso kyere esebo kubanga ekyokuyigirako kati mukifunye mu Afrika yennyini esebo ffe tetugana okuta akalulu akalijjeno okutambula ennyo oba kampeyini biki abantu abalwadde balina ewabusebe ffe tulina wano mu Uganda ate pulezidenti ategeera oba ayagala abantu ayagala kufuga abantu nga balamu so pulezidenti waba yakiganye naye kubanga yasooka n'otuga nti oba nga bwe tulina abantu abangi tukira nga tukawummuzaamu abantu banaabakendeddekendeddemu tuta akalulu bannaffe ne bagamba tulina okulonda oba tutya oba tutya ye mwalonzi ali kuba pulezidenti ajja mutabamiruka wamu byama byaffe tetujja bivuga mu kiseera ekituufu Hajjati nga tunagenda ku mwami wa DP sooka otangaze mu nsonga y'emu eyo gye tubadde twogerako mugenda kikola mutya mu pate yamu mu primaries
Parliament tugendera kulonda era nga sawa chief yaze ku ka president bukka wabula ku buli seke kasene malo kuisa maliriza leero maybe oba kasati na malo okugwa tugenda mu primaries ngabo tugenda kikola ku bwa president tugenda kikola mu buli okuva ku structures mpaka wangulu kyekya abalemesezza okusalawo mu seke wali kyali ekibiina bwe kiba kiringa family kuba mwino news zetwafunye mwino okulinda another meeting president ajje musalewo nga wali oba yagenda basalirawo ekyokukola bamemba bali basobola salawo. I know he's the party chairperson but still mwabadde musobola okutuuka ku nzikiriziganya nga bamemba anti kakati tusobola kutuula nga chairman taliiwo. Chairman bwana amala okujja kwafe president mpali afuma nyinga chairman waffe bwana amala okujja ne batula ne bane president waffe sinna kyemalira tayinza kusalawo yekanga tutudde na bamemba baaki basekati agenda kubagenda kujja batuule basalewo primaries baziteeke tutandiko kubanga tutambuza ki okulonda okwa structures wanu mpaka ku district. Sebo omukulu Matovu wa DP Imam tuzanyisa okulaba ku program nange okubasanga wano ebigenda mu ggwanga biraba ebigenda mu ggwanga mbiraba n'emyaka gye ndimu nzize mbirabira ddala ebimu mbyewuunya ebimu si byewuunya naye nsooka okutumira bannamakindi west abantu bakatuwanu katettu nsambya central nsambya railways nti bannange nzija kuba road kansala era mbasaba akalumbeere kansala wammwe nsobole okukola ebyo ebinaaba bisobose mu kisanja kye munaaba mumpadde. Mbebaza nnyo gye ntuuse ne mubanga mubadde munyaniriza ebbanga lino. Olwaleero tuliko wano mu KSTV tubebaza management ya KSTV okutuwa omulamwa guno ogw'olwaleero n'okutuwanga emikisa buli lunaku. Ekya Malawi kyakuyiga kinene nnyo mu Africa naddala mu Africa ekyakwera okubanga tutte obukulembeze bw'eggwanga era nze ku lwange muyozaayoza okubanga yafunye obuvunaanyizibwa obwo. Ekyo ekyatuusewo mu Malawi sikyandibadde kitulowozesa nti kitwalenga ekipya ennyo oba ekyekitalo ekitasobola kubeera wano mu Uganda. Kisoboka bulungi nnyo okubeera wano mu Uganda singa tuba tweteese bulungi. Era wano nkubirira omulanga bannanga aba People Power aba Democratic Party n'abo bonna abali ku opposition nga baagala okufuna gavumenti ey'emirembe eyannamaddala nti kino kiseera kyakubanga tweteekateeka okulaba nga buli kitundu kirina abakikiikirira mu kuteekateeka abo banaakuuma obululu kubanga olwedda obululu tubulina n'abo banaagezaako okulaba nga twongera ku bululu bwe tulina. Nze ndowooza nti ebibiina byonna gwe mulamwa gwe twandibadde tutambulirako naddala abali wansi wa Kyagulanyi nga pulezidenti waffe agenda okuddako tweteeketeeke. Oba oli Kalamojja, oba oli Bushenyi, oba oli Mwaluwa, oba oli Ggulu, oba oli wano mu Buganda, awo onna wooli ku Ludo, abali ku Pulutebo, abali awo mu Fumbiro we muli, mweteeketeeke mu kitundu ekyo okulaba ng'eki gye tunaakuumamu obululu. Tujje okutuuka eyo nga bawadde omuntu anaabavunaanyizibwa ku kitundu ekyo nga mwe mumazeewo okweteekateeka. Bwe tunaaba nga tukoze ekyo ne tufuna DR forms kubanga DR form yenkulu mu nsonga zino. Presidenti bw'anaabanga atunyaze tujja kumanya nti atunyaze. Bwe tunaabanga ffe tumusinze tujja kumanya nti tumusinze. Naye okumusinga kwaffe tujja kukimanyira ku DR form. Temusuubira nti akakiiko akagenza oba Pulezidenti Museveni kamwebuuzeeko ku ngeri gye kaba kaddukanyamu okulonda kuno nga kalesa abo ebibiina ebirala nti kasobola okulangirira omuntu awangudde omulala atali Museveni. Naye totolowooza nti ekyo kiva ku nteekateeka gye muba mulina mu kibiina kyammwe ng'ekyobufuzi kati nga DP oba oyogedde ne ku bisinde ebyala ebiriwo nga People Power. People Power eno sijja gyesigambako nnyo kuba kyo si kibiina kya byabufuzi kuba nsuubira bajja kolagana ebibiina ebiriwo oba kale balabe nga baleeta omuntu ajja okurepresentinga that side. But tolowooza nti nno kino balibadde bakitandika dda waliwo kintu kye bayita building party structures ne muba nga muli ku ground. Kino kiviiriddeko oba abeesimbyewo oba ab'enjawulo kubanga tebayitamu kubanga tebalina bantu nabakuuma bululu bwabwe mu bifo ebimu eby'eggwanga. Uganda nnene ebiseera ebisinga tutunulira Uganda nga tutunulira Kampala
n'omuliraano naye Uganda nnene nnyo era kyova aba NRM ebiseera ebisinga bavaayo ne bagamba nti bawangula akalulu kano lwakubanga babeera buli wamu wonna wonna ku ground babeerawo kino ekintu kino mukikoze mutya ng'ekibiina ate naddala kati gwe nga gwe okozewo kikuba obeera memba w'ekibiina ebiseera ebisinga kirina kutandikira ku gwe nga memba okozeewo ki n'ekibiina kyammwe kikozeewo ki okulaba nga mwetegekera kulonda ku tugenda okufuna kyengezaako okunnyonnyola nti nga nze we ŋŋenda okuvuganya ngezaako okweteekateeka nga nze tiimu Matovu ate nga ne DP Makindye West ennaku zino tutambula nga tutalaaga emiruka egy'enjawulo nga tusisinkana abakulembeze baffe ekyo kyenandyagadde ne ku musingi ogwaba ku national level kitube nga kitunuulirwa nnyo tuleme kutunuulira byakuba busefulia mwanzo kuba busefulia naye ani aliwaawo era tebala nti bino bikuba busefulia nze nalabyenga ebyokuwuddisa byayeteddwa ndowooza lesije babaddemu mu kifo ky'okukwata ku nsonga ezikola amakulu olyakuuliza mu byakuba busefulia so what nolwekyo ekyo kyenkubiriza pulezidenti wa DP kyenkubiriza mukulu Kyagulanyi akulira ekisinde ekya people power amanyi people power kyekisinde ekitugatta ffenna nga ebibiina by'obufuzi fe abalengerawo wa gye tulaga tutunulire nnyo ensonga eyo y'okulaba n'agenda okukuuma obululu ebiseera ebisinga kyekituleetera obuzibu gwe n'ogamba nti baakubbye naye baakubbye kyekiraga nti baakubbye ekisobola okulaga nti baakubbye kwe kubanga olina DR form wenyini wetuli awo kakati zino zoyogerako DR forms Malawi ekimu ku kye baakoze baagasse omuwendo gw'obululu bwabwe ne babufulumya ne bagamba nti bwe buno ffe bwe tumaze okufuna tumaze okwebaliramu tulinze kakiiko era nga bwebwo mu olwaggwa baabasaba nga temusobola temulinawo wadde kemuyinza gamba nti keekano kati ku mulundi guno okulonda bwe kuba nga kwagwakubiri kubuza myezi bwezi mulina kye mumaze okukolawo mu Uganda yonna kyekyo kyengezaako okufookasingako nti nga mukulu Mabirizi agenda okwesimba okuba pulezidenti nga Bobi Wine Kyagulanyi nga Besigye gwe nsuubira nti ajja kukolera wamu ne Bobi Wine ate kyesinaako obukakafu kubanga ye ajja kubeera ku ballot paper nga Besigye nti ffe abakkiriziganya mu nsonga etwandika tutunuulira ebintu ebyo tukuumye tutya akalulu era wano wegwira omulanga eri pulezidenti wa DP alabika nti naye mu bufunze temunateekawo nteekateeka siyinza kukuwa nnyo bulambo bwatyo kubanga waliyo abali waggulu wange abateekateeka ekyo naye nze ngezaako okubawa ebirowoozo wano okusobola okutuukako ekyo kyabaddewo mu Malawi nti abantu baffe baleme kwetwala nti bakola nnyo naye nga babeera mu press conference zokka bwe bazimala nga badda ku byabwe birala bwino ne mulowooza nti newayo ekigenda mu maaso naye nga tekiriyo naye bwe kiba nga mu nkiiko zo zesituulamu nga tekibaddeeyo mbasaba tutambulire ku mulamu ogwo tumanye nti gundi yakikirira ekitundu gundi ate tuleme kuwambagatira nnyo kubanga nga DP twali tulese idea nga tugamba nti DP bwebanga yesinza amaanyi mu Buganda ne Busoga tugiwe ogutundutundu ogwemaninge bwe kiba nti FDC yesinza mu Arua ekwate ogutundu ogwo weewaawo anti ekwate eri mu Rwenzururu UPC ekwate eri mu Acholi enteekateeka gitwatulina gitulowooza nti ndejja kubeera nambufu okusinga gwe okuba owa DP n'owambagatiza awantu wonna n'otalina busobozi bulungi ekyo kyekijja okututuusa ku kye twetaaga naye ekyali ekirala ekiriwo ebiseera bino byonna ebivuddeko gavumenti ya President Museveni kuli wa President Museveni ebadde ekoze nnyo omulimu ogw'okugootaanya enteekateeka z'ebibiina okukola emirimu gyabyo nga yeeyambisa sente z'eggwanga ng'egula abantu ne babeera omu kibiina ne babataataaganya n'olowooza nti gundi mutambula naye kugenda ogira nga temuli naye yinza okuwa ekyokulabirako nga kituyira kati waffe mu DP twave Makerere mu UIDP union nga tumaze okusetinga nti twagala tubeere presidential candidate omu emitendera gyonna nga gisetegeddwa bulungi mu kibiina nga tutunuulidde okuba nti tugenda kufuna ba MP bangi nga tufunyira obwa president naye kikwewuunyisa mu kabanga akatono nnyo ate abakulembeze b'ekibiina bennyini ne batandika okwekubya emizimu kyobola bakumande nabagamba natula nomba timawo omulanga nti genda oyite banno be mwali nabo ku UID union ye Makerere muddemu okutambuza ekibiina n'olwekyo eno ensonga eyinza okutulemesa okutuuka ku kya Malawi kwe kuba nti ekibiina ekiri mu buyinza for 35 years kiseetereteredde nnyo ebibiina ebiri ku opposition nga DP ne kyeyambisa sente ez'eggwanga okugootaanya enteekateeka z'ekibiina ngulowooza nti otambula n'omuntu naye nga tali naawe ekyo kyokka kyekizibu kyokka naye singa tutuukiriza ebyo bye ŋŋambye ne tufuna
diara forms awujja kwako ogamba nti banzibye oba tebanzibye kubanga okulonda okuwedde Besigye yagamba nti bamubuuza diara forms taziraga yagamba n'ogamba nti mugende mulonde nze ebirala mubindekere kakati oyinza kyokudongowaza nze matovu n'oŋŋamba ngende nnonde ggwe ebirala mbikule ebya Uganda byonna tuwulidde ssebo katuyongereyo ku mwami mukulu wa Sajja okuva mu NRM ssebo olowooza tuyinza kuyigira ki ku kalulu akabadde Malawi ng'eggwanga oba nga nawe omunabyabufuzi abantu ba Katonda abatulaba n'abatuwuliriza mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu nze Mulangira Wasajja nebaza gavumenti ya TV eno okutuwanga omukisa okujja okwongerezaako ku butya bwe tuyinza okutwala eggwanga lyaffe maaso. Pastor Solomon n'omukyala mwebale ate n'okutuliyowanga omwoyo kuba Bayibuli egamba nabbi bw'atavaayo kuyimirira eggwanga ligwa. Mu kadakiika kano kamunzikiriza neebaze abakazi bano ow'ekitiibwa MP wa Vemitiyana minisita omwogezi wa gavumenti mukyala Nabakooba olwa input gy'ataddemu okutusomesa ku butya bwe tuyinza okwewala obulwadde bwa kolera. Simanya siriimu kolera endwadde eziva ku bunyaga n'okusingira ddala ate covid mu lulimi ffenna lwe tutegeera. Kyakubiri n'okuvangayo tubuulira bye tuba tetutegedde omanyi gavumenti oluusi tugitegeera bubi nga bwe ggaye nti nabbi bw'atavaayo kuyimirira eggwanga liggwa naye bwe yavuddeyo n'atukakasa n'atugamba keetonye kagwake akalulu kagenda kubaawo abantu bonna tubategeeza eyo yesitandi ya gavumenti mugende munoonye akalulu. Twebaza abakyala baminisita ba health ne Madam Ruth Nakyobe ate oyo lwa presidential initiatives mwebalire ddala. Naye Bayibuli egamba nti awo Yesu n'abagamba nti temwebaza nze mwebaze n'oli yantuma. Abantu bonna baali balobedde ku Yesu nga tebamanyi waliwo Katonda eyakola ki eyabatuma. Kati bano bamukyala Nabakooba bwe baba bakola bulungi bano ab'ebyobulamu bwe baba bakyatukoze bulungi nga Madamu Nakyobe amaze ggobe mu kibya waliyo mukama waabwe eyabatuma. Kale President Museveni fe okwebaza kwaffe tugenda kwongera kalulu era tukuwa amagezi tobuzaabuzibwa weesimbewo kubanga eggwanga lino lijje wala olina gy'olitwala. Tuyiga ki ku byabadde e Malawi omusumba gye yawangudde. Nakolerako erirongwe e Malawi okumala akabanga ntegeera abakyewa nembeerako ne ku Sinibadi eyo nenvaawo nensomokako ku nnyanja nengendako e Mozambique mu biseera byange. Naye bali abakyewa eggwanga limuwulira baavu n'abaavu babayita baavu bali makasooli nga naye wa UN ye mulimamu bakeera ku kkubo kuyimirira kulya mmese. Sirimu abatto bamalawo covid yabatandise naye obuzaayo obulwayo n'ekipande ku kkubo ekigamba nti mwewala obulwadde. Kati oluusi comparison eno eyinza obutakola nnyo newankubadde tulina kye tugiyigirako. Bali be mutugezaako baavu bajega tebasoma kwegamba oba twogere nga wali otambuddeko navugako emmotoka nenva Tanzania paka Kasunga nenyingira Kalonga nengende Mizuzu nenvuga paka Lirongwe nenva Lirongwe nenvuga paka Blantyre ntegeera Malawi. Naye kiki tuyinza okuyigira ku Malawi? E Malawi beegasse bonna ab'oludda oluvuganya n'ekigendererwa ekyokuwangula gavumenti. Naye bw'oba okyawulira okwegatta kwa wano nga bagamba bwe twegatta nze Kyagulanyi nze mba pulezidenti. Ojjukira okwegatta okw'okulonda okuwedde ow'ekitiibwa Professor Gilbert Bukenya bwe baali balinda okuwulira akakka ng'akalonda paapa n'avaayo n'aga ate bano ndabya abajega ofunda nzirayo wakiri ewa Museveni naye bano bendimu ate bafu nnyo. Kati kwe kwegatta kwa wano ye bannaffe okwegatta tuwulira bw'ataba Besigye gwe baaloga eri okwesimbawo yekka bw'ataba Besigye tuleeta Bobi Wine mabirizi nga yetayogerwako ate ffe mwena alemweno tusinga kutya mabirizi mind you kubanga ali strategic olabanga ebintu byenkwata gyabikwata ali down to the ground. Kakati bwe baba owulira okwegatta nga bwanika bulijjo asiba agamba twegatta ffe tebatuyita. Kati okwegatta kwa wano kuyamba abo abeeyagaliza ebyabwe ye abaffe ekindeebukanya n'okwegatta okwegatta kugasa ki bwe baba beegase naddala kunzi ow'enaalemu tuludde nga tubagamba nti ne bwoddira amata g'emmese n'ogatta gaga kapa
n'okamirako ag'embuzi ng'olina n'embwayo gonna n'ogamba nti amata gano katugagatte temusobola kulwanyisa nteemu fresian bw'eba esobola okuvaamu liita 4 obwo bwonna obusolosolo ne bw'obugatta tebuyinza kukamibwamu liita 5 kaakati ne bwe baneegatta okwegatta kwa wano tekugasa n'ekisembayo mukadde nti walinawo kye wabadde obuuza nti abenaaleemu tukoze tutya naddala mu kasunsula ke tugendamu okusunsula ffe tujja kwesunsula ekyo mukitulekere akakiiko k'ebyokulonda kamaze okuwandiikira ekibiina kalinda kufuna bakandidate naye mu process eno ffe constitution yaffe tugamba nti olukiiko olw'okuntikko lunaatuulanga ne lutusalirawo then ne lutuwa ekyokukola kati tetuyinza kujjula nakkubuulira tugenda kukola bwetu kuba olukiiko lukyali mu kutuula naye bwe lunaamala okutuula lugenda kuvaayo n'ensonga tugitegeeza eggwanga kyokka nga tetunnapapirira kulinda biva mu nsonga munajjukira nze nali musaale natambula ne president eggwanga lino lyonna okulijja waggulu ereggu paka wansi ekisoro ne tutambula eggwanga lyonna nga tusomesa abantu okukola emyoga n'okusevinga ebyo byonna mwabiraba naye kye nazuulamu kimu katono nga nva ku nsonga eno bwe twagenda ebugweri batugamba abagwere nti ffena tukkiriza mu Museveni akole ki bwe twali embaale ku secondary abagisu bonna ne bakkaanya nti mwami Museveni ajje bwe twali ettororo nga waliwo ne ado omukulu w'abensikirano ne bagamba twagala Museveni bwe twadde e Buganda bano twabalumba Kampala abewakiso mukono twali wano mu kisaawe ne bagamba twagala Museveni ne tugenda ku Southern Buganda faabe akalangala n'abe Masaka ffene ne tukkanya Museveni ajje ne tugenda Embalale Kakyeka stadium ne tugenda ekisoro ne tugenda Entoloko nze no nali munamukisa ezo zonna natambula ne president kakati NRM abagenda okuddamu okulonda n'abagenda okukakasa already twatambula dda ne tutuuka ne tukkaanya nti mwami Museveni ajje balinga b'emitiyana bwe bakkaanya ku Nabakooba balinga b'essase bwe bakkaanya ku Kalu wasajja kyeyotanzeemu nakubuza ekibuzo ki kye tuyinza okuyigira ku Malawi ng'eggwanga oba naawe nga munnabyabufuzi mbadde expecting oletemu angeri ndala nga oyogedde ku opposition eri bwe beegatta ne baleeta omuntu omu okulaba nga batuka ku buwanguzi president nakkiriza opposition tyawangudde naye wano lwaki kizibu nnyo omukulembeze w'eggwanga okukkiriza nti bamuwangula gwe lwaki olowooza nti kizibu nga temumuwangulangako gwe mutawangulanga mwamwangula n'agaana ngotamu wasajja njagadde tutunulire ensonga eno oyogedde kusoma kwe Malawi bw'otunulira bapulezidenti bonna babaddeko obuyigirize bwabwe teryakka wansi wa diguri 2 bw'otunulira education system kati eriyo bagamba ni mu kiseera kya banda awe wali obuzibu kubanga abantu batono abaweebwanga education naye nga ate nayo yalinga ya waggulu naye kati bwe tuwogerera okusoma kwa primary kwa buwaze okwa secondary era balaga nti education system erinye nnyo so kukyoyogerako ndabakimontana nga nziramu ekigambo kino nkugambye nza kugamba ebbanga siddene nakolerako e Malawi commissioner wa Wildlife Authority ye Malawi kwenzira agikulira abakozi abasinga okuba abalungi e Malawi babajja Tanzania babajja mu Uganda kakati bwogeraganya okusoma ku Uganda tukugeza ku kye Malawi naye nga mbadde nziramu kino kye tulina okuyigira ku Malawi nakugambye nti ffe tuyigirako Malawi yeyina okuyigira ku Uganda ekyokubiri bana opposition abaagala okuyigira ku weeri bamuyigireko naye bwe muba mwagala okuyigira ku we Malawi pasite yawangudde wawuliddeyo yakubye eddebe nti babadde emizuzu nga bakuba busepiki president n'akyuka mmwe mwabaaki abawano baalaga kati tukube eddebe ono agambye bwe tumala ab'emakindye mukuŋŋaane ku puulu simanya tusalirewo awo bwe muwange eggwanga mukyalowooza disalirirawo ku puulu ku bbaala mu binywero abalala nga bakuba busepiki mukyalina ebbanga ddene okukwata ku buyinza bayibuli egamba nti obuyinza bulinga bwakabaka bwa Katonda buwambibwa n'amaanyi era ow'amaanyi yabuwangula ate ffe kyetuyita resistance NRMC yakuva mu buyinza kyebayita resistance kubulemera
tujja kulemera abantu nkuddamu resistance kitegeeza kulemerako tugenda kulemerako kubanga tubwetaaga mwami mabirizi yadde wagandi mu gavumenti yo nja kubeera RDC mu gavumenti yo wansuubiza bwa RDC nze nina kubeera RDC lwaki sibeera vice kati nawe bakubye nawe Museveni akubye katono naye nga tetunagenda onagamba good morning Mr. Mabirizi Tumukunde's ambassador. The situation in Malawi is completely different from situation in Uganda. The environment in Malawi allow other political players also participate in the political space. Yet NRM, police became law and omega of everything. Now, Electoral Commission is planning scientific election, yet the COVID-19 impact is not badly off. Aisha, which election are you talking about? The one you rig or you're out of Uganda? Election is the process. Aisha, we know NRM is a family business. Janet Museveni and the family, then others are following. Let us welcome General Tumukunde for New Uganda 2020. Chichi Aisha ngado sese. Okay, tukomewo n'ekitundu kyaffe ekiddako tova. King Solomon's Junior School is a Christian-founded nursery and primary school fully registered by the Ministry of Education and Sports. We educate the infants of the nation in an excellent school environment with well-organized and spacious classrooms. We have a well-equipped library with everything the learner needs to be the best of the best. And at King Solomon's Junior School, passing is guaranteed. Our boarding section has well-facilitated and spacious dormitories to enhance good sanitation and proper hygiene. We also put emphasis on core curricular activities like sports, debates, music, dance, drama, and computer literacy. At King Solomon's Junior School, we boast of quality and qualified teaching staff and management, which is our key factor in offering quality education. We are located in Bulenga-Bira, 8 miles along Mitiana Road, just opposite the National Water Offices. For more information, call us on 0392 000 255 or 0703 894 474. King Solomon's Junior School. We educate, train, and promote. Buterevu KSTV webale kubanga kwoli buterevu. Jackie abadde n'ebibuzo bingi byayagala okuba gye muli, katukkirize buli omwamu ekibuzo kimu ate tulyoke tulabe abamasimu bwe bagenda okubanga batutwala mu maaso. Jackie nga sinagenda kuyobuza ebyo mbadde njagala just haja tusanyirya Museveni. Yes, wali buterevu wano atudde bubya. Waliwo aweereza message yawo n'agamba nti bali ku ki ekintu kye balimu kya famire kya abooluganda bako n'ab'emikwano. So n'agamba twali bali tugenda nani ne Tumukunde maaso. Haja gye ensonga eyo gyogerako ki? Ensonga gyogerako nti sinza kuva ku President Museveni na Tumukunde mpozi nga nange ngena akayisa ku bwongo. Tumukunde musajja agootaanyiza. Tumukunde babadde mu security, bagootaanyiza nnyo security, babadde babonagane kayihula bakoze data games zaabwe by'obufuzi kale mu security kwa tabadde nnyo mu byabufuzi byabwe.
ate nga nebabagako yali agala dde okwesimira ku kya pulezidenti ekibanga kimuyise mu ngalo kubanga ebintu bino si byakwesooga bibeerako feva naye nze manyi nti omu ne bw'oyagala obwa pulezidenti kala wati yabakussaako tolaba bano bemugaa nti Malawi yabadde feva ye mukama kyeyakuwa kyonna ne bw'oba ogenda kufuufa okifunye naye bano batumukunde abaagala okuba mu baana omuliro naye nga beenoonyeza byabwe ate nze ngenda nekubira abaana bannayuganda oba bavubuka ba Uganda nti abantu amu bemubuukira nga mwefudde mubuukira etukota amu babanga bambega abamu baba baze kubanoonya mu bigambo abamu baba baze kunoonya mulowooza ki kati ddala tumukunde oyinza otya okugamba nti tumukunde tumuwagire kuvooti ki tumukunde alina abaana gye baba batendekera abaana beyo bafiira tolina nabyo nyumiza ku tumukunde oyo omusajja tumukunde otuba tugamba first family tumukunde agwawa tumukunde agwawa tuwulire tumukunde mwanyina wa mama Janet kati yetaba mu family eyo bati tumuwagira katuwagire pulezidenti tukigale tumanyi tukigale asobola okubatukwatiraku tumukunde munnayuganda Constitution emwedde mbokwesima abakona ab'emikwano ng'ate ne kuwagira ali part of that family ate nga naye mukulu oba oyooza n'oyanika mu ttaka. Okay, katugende ku Tereevu eri Mato. Yes sir. Ensonga twagala kulaba gwe ozitunulidde otya munnaffe ye ssanyu lya Museveni alina engeri gy'azitunuliddemu naga nti naye ekyandibaddewo kye kino naye kasooka ensomero wano message emu ng'ate bwe tukuleeta Butereevu omanyi studio gaggadde ate tuli ku social distancing bw'olanuddewo okuleeta omuntu omanya tikati ate tumugjayo eri ono agambye oyo ssanyu lya Museveni aleke tusiruwaza nti tulina pulezidenti ayagala abantu mpozinga ayagala bo kuba betimba Sandra ekakiri bwatyo bwagambye Sandra webale kubanga kwoli naye omwami wa DP Matovu ogwawa mu DP oba people power oye omukyala mwagala nnyo bwatyo bwagaye Matovu tuli gyoli ekibuzo ekyabuzizanze ndi wa Democratic Party ate seesiiga neesiige abamanyi bamanyi ekisinde kya people power for Democratic Party ffe twakitandika era tukivunaanyizibwako era omukulembeze waakyo ekyagulanyi ekisinde kya people power kitugatta ffenna oba oli wa NRM oba oli wa UPC oba badde tolina kibiina kyekisinde bwe tutambulira era kirina obukulembeze ate nga bugumu era akulira ekisinde ekyo Robert Kyagulanyi ye presidential candidate waffe ye presidential candidate wange nze nga Matovu ye presidential candidate waffe aba DP awo wenyini soko yimiriremu Jackie mpulidde nga alina ekibuuzo kubanga DP eri most likely okubanga egenda kuleeta mao okubeera kyekyo kyenyini kyembadde ngenda omubuuza DP erina president already president alina intentions ez'okwesimbawo ate kyobalaba mbadde ngenda mubuuza nga atandika nga atangaza eggwanga DP gye gyagwamu tangaza eggwanga DP gy'ogwamu kubanga DP ez'enjawulo abamu bali wa mukulu Kyagulanyi abamu bali wa mukulu Norbert Mao the current president DP eriemu DP teriemu biwayi naye lwaki wemuba n'enkuŋŋaana oluusi zibaayo bbiri obwo bwonna obuzibu buvudde ku President Museveni ne gavumenti ye nakugambye wali mu kwogera kwange okusooka nti yeeyambisiza ssente zaffe ez'omuwomusolo ezizo n'ezange n'agootaanya enteekateeka z'ebibiina wano mu DP njala mwe mbategeeza banna DP abandaba nammwe abaagazi b'enkyukakyuka nti ekigootaanyiza DP ze ssente President Museveni z'ateekamu aziwaani omuntu ne mubanga mutambula naye mukkaanyiza nti tulaga gindi ogenda okutunga emabega nga tomulaba ne mubeera nga muli ku mmeeza emu muteesa nti kale tukkaanyiza ku nsonga gundi bwe wayitawo wiiki ng'ayogera Luchina ludikya nugandi akakyuna ate oba ali kuki mbawate ekyamakerere University UID Union gye twatandikira n'endala abadde bazigoberera mbadde muziraba nga tulina emiramwa ekirabikirako ddala obulungi nga bannayuganda abagenda okukolera awamu okulaba nga tujjawo dictator naye mu kaseera akatono ennyo
n'ogenda n'olaba ng'ate abantu beekubye emizimu ng'alinanga byetwakanyako emakerera tabitegeera n'ogamba kino kiki kye tuliko oba pulezidenti Mao ajja kubwa pulezidenti bwa Uganda si musango era teryamugaana kubanga dipi tulina emitendera mwe tuyita naye bwe tubanga tulina emitendera mwe tuyita okutuuka ku ekyo gwe ky'oba oyagala ate temugootaanya kiri kye muba mumaze okuteekateeka. That is my concern. N'abantu abamu bwe batyo. Omukulu Mataba omuwulidde naye simanyi oba tulinayo ku ssimu twali bale tukwatayo essimu nga 2-3 nga bwe tugenda mu maaso n'abagenyi be tulina mu studio nga bwe tulinda ku masimu. Mwami Mabirizi, yes, omukulu omuwulidde mukulu muwulidde ekizibu ndoza kye bakyayina bwaga nti Mao bajjajje ate tulina Kyagulanyi kitegeeza tebannasalawo kati ekyo kitaddewa opposition olwaleero nga temunnasalawo nti oba tuleeta ono abalonzi mu Uganda yonna twasalawo dda. Mwasalawo ani? Ekibiina kya DP kiveemu. DP kiveemu. Bwe banaabanga balemeddwa okutegeeragana tetujja kuddawo kumala budde nabo. Ffe kye tubeegazaamu kukola enteekateeka eneekola okukuuma obululu tetujja kumalira budde ku bantu bafaananawo. Ono agambye nti muliro ono bw'agambye agambye Ajati weebale nnyo kuwagira muzeeyi waffe Museveni yes Joseph Nnono bw'atyo bw'agambye. So abawagizi ndoza muyina. Aisha, stop misleading the public. Tumukunde is not related to any member of First Family. Please do enough research. Tubulire tumukunde eri gye muga nti muko ono agamba nti aha ebintu by'oyogera sebo si bituufu. Sebo kambuli kyategeze gwanga nti mulekera okufuula babuyabuya bantu mmwe timwe mujjango okujja mutufuge meka tumukunde related with First Family mulemenga kubuzaabuza bannayuganda timwe muyina vision yokka efuga eggwanga abantu bangi gye bali muleme kubuzaabuzanga abantu naye nga tumukunde waayo kyekibuuzo ekiriwo. Mwami Mabirizi, mukodomi waayo. Mwami Mabirizi, wanyise badde nsaba kutangaazamu katono ku tangaza mu dakiika emu yokka twagala okubanga abamasimu eri democratic era emu ku nnyingo 15 bwe twali tujja mu buyinza ze twajja nazo twagamba bwe tulituuka mu buyinza tujja kuttaanya n'enfuga ya demokrasiya. Democracy means the majority will lead the minority. Kakati wano tuwa omukisa omuntu yenna ayina ekibiina eky'omukaaga ekya secondary ng'awezezza emyaka 18 nga yeewandiisa ng'omulonzi ng'ayina ne ssente ezeesimbawo ajje yeesimbewo. Kati ne tuwa abantu omukisa okukola ki? Okulondako. Kati mwami Tumukunde okujja okwesimbawo si kibi. Ne mwami Wasajja okwesimbawo ne mwami Mabirizi. Okwesimbawo kirala n'okuwangula kirala. Abantu bakyalina obwesige mwami Museveni naye mubaleke beesimbewo. N'ekirala ffe NRM twakyusa mu kulonda bwe twali mutabamiruka waffe musimba mugongo ne tugamba nti omuntu yenna aneesimbangawo ku bwa vice chairperson oba mwami Kyaligonza akiikirira abeeno wansi ffe Abaganda twamulonda n'Abagisu baamulonda oba mwami akiikirira ab'omu Mambuka Abaganda n'Abanankole baamulonda oba Jim Muwezi ow'Abapiganaagi ffenna twamukola ki? Twamulonda. Kati abakulembeze baffe baba baggwanga lyonna tebaba ba kitundu kimu. Ekisembayo njagala gamba ono mwami Museveni okudobonkanya ebibiina nga bwagezaako kyogera. Mwami Museveni yaliko mu DP n'alaba nga tetambula n'agivaamu yava mu DP akademe y'ebibiina ebirala naddala NRM akademe yaffe kituufu tubajja mutegeere bulungi DP akapiira nze nakazannyako nkalinamu ne certificate. Kakati oyogera ku akademe ng'omupiira bwe otyo essomero etto libeera essomero etto eririikiriza ekkulu ekyo kimu. Ekyokubiri njagala okutegeeza omwami ono nti mu bibiina by'obufuzi balaba akabonero nga ke tulina aka baasi ebeera nzigule nga n'oluggi teruliimu oli waddemba okuyingira oba okukola ki? Ffe NRM twalinako political commission kati ne twalinako political commission mwami Besigye twalina muntu where is him Betty Kamya kati mwe bwe mubatwala temulowooza nti bwe mujjamu mu maaniyu ffe tetuzzaamu bwe mujjamu nga mutwala nga nafejjero nga NRM yennungi twegatte. Bwana Mulangira katugendeko mu masimu essimu zaffe tuziguddewo
bw'otukubirako kendeeza KSTV tusobole okuba nga tuwuliziganya bulungi ate era wandigiviiridde lwe tujja okuba nga tuwuliziganya bulungi naye ng'ono agamba ku message nze Regan Wycliffe okwegatta kwa Bobby ne Besigye gemaanyi gaffe ndi mpereerwe munampereerwe munnange amaanyi gaffe tugawulidde onaagamba akalulu ku luno tulina kuba n'abantu babiri dikiteeta ne Kyagulanyi abalala ng'abo ba Mawo bakolere mu bazzeeko bannayuganda essanyu baagala bakolere wansi wooli bazzeeko munnayuganda essanyu ekibiina eky'emyaka 5 kitadde wansi wa Kyagulanyi owewiiki mugenda ne muganda nti aba gavumenti bajooga naye nga ate nammwe basajja mwe mujooga ekibiina ekiramba myaka 5 akitadde wansi wa Kyagulanyi naawe bakutwaliddemu ono agambye hey, I am Joel from Nakasongola. That man who is saying that People Power Party is for all man is out of I'm sorry, but let him know that NRM is for all and is on the table ever. Oyo wagambye Joel bintu wabitunulidde onagambisa babirizi Hello, TV. Okay, munange. Wale tuweereza. Butereevu amanya ne wasinzidde. Amanya bampi Nsamba Joseph nsinzidde wano ekyebando Nansana. Yes, Nsamba. Kakati enteesa z'abakulu abo nziwulidde. Era nze ndi muwagizi wa People Power nzikiriza mu People Power. Naye omanyi simanyi omugundi batudde yayimba oluyimba n'agamba nti Katonda bwakwabulya ne bw'osalaasala amagezi obeera olimba. Ne bwe banaakola batya ne bwe banaakola bajja ne banaasala amagezi Katonda bw'ayabulira atuma oyo. Buli mabega wa Kyagulanyi Ssentamu era entebe eyo tugyagala tujja bakuba akalulu era tugenda kufuga Uganda eno. Ebyo bye baaliko balimba. Nze nsinzidde wano Kyebando Nansana Nsamba Joseph. Tukweyanziza nnyo munnaffe weebale nnyo weebalire ddala katutwale ate omukubi omulala. Ono agamba nti bo bali mabega wa Kyagulanyi gye bagenda okulabira buli kimu kyonna bwe kigenda mu maaso. Katwale omukubi omulala. Ne bannaffe abo abali awo mwasuze mutya tubeeko omwala ate tugwe tutemu omwala ate tugwomwo nayogera Tumukunde okuleeta Tumukunde ne Museveni be bamu amanya ne wasinzidde ambasada Tumukunde nga bulijjo ssebo kakati newuunya nnyo mulangira oyo ne Aisha okuba nti bamanyi bintu bigenda mu Uganda saawa zino oba olaba abantu kati roadmap kyanga ab'electoral commission bagifunye tusooke tutandikire emabega ku consultation abantu abaali beesimbye abagenda okugera consulting okuba abantu polisi abakkiriza saawa zino olaba aba Aisha abo nga boogera nga President Museveni walina amaanyi ate omuntu w'amaanyi lwaki atera kumakina atanta banakutawa tumanyi ensonga lwaki President Museveni nesaazaaka kati yene Tumukunde amuteekako obusajja obubeera mu mbeega kubanga amanyi w'amaanyi kuba singa badde munafu saawa singa tebambamanyi kuba mutambulirako olweerera mupulantingamu buvubuka bwefuula nti bumuwagira nda bujjamu vumira buvumizi olw'ensonga twali badde tulaba space tulina fair ground mu Uganda saawa zino President Museveni atambula ku social medias abalala ebitundu ebimu kiri mu Kampala naye abantu bagenda ebaita polisi munaffe wondoza network ekutima ye naye nga ensonga yo ebadde maze okutuuka bulungi nnyo ddala ate ndowooza katwaleyo essimu emu yokka ate tukomewo abakulu bawombe munaffe amanya ne wosinzidde tukute Sebo yebaleko sebo sebo amanya neje nsinzidde nze Kavuma nsinzidde wano Luweero genda mu maaso munnaluweero mbadde nteesa nti okwegatta kwa Besigye ne Bobi Wine
okwegatta kwa Besigye ne Bobi Wine tekulina buzibu. Ekikulu Bobi Wine teyeetaaga kiba ekintu kimu. Akuuma mukwano n'amaanyi g'abantu. Abe-FDC tubaagala, aba-DP tubaagala, abe-NRM tubaagala, bonna tubeetaaga babeere nga batwegattako okuola omuntu omu Bobi Wine asobole okuvuganya Pulezidenti Museveni. Tukweyanziza nnyo munaffe ate munnaluwero Kavuma tetusobola kutwala simu ndala zonna nja kusaba Jackie Awumbewumbe ate n'abakulu bali abo eddakiika emu tuveewo naye nga Eddie Ebukolooto agambye nti kwali nnyo nti naye bw'oleeta Museveni be bamu tewali njawulo ne Tumukunde ye bw'atyo bw'agambye ate nga munaffe Sandra Ekakiri agambye nti mwami Matovu va mu Luchina n'oludikya tugambe nti mwe aba DP mwalya dda essente okuva ewa kikofiira era mmwe bamu ne Aisha mukola gwa kutembeeya na saati ebya Museveni naye ffe twakoowa Museveni ne DP. Sandra Ekakiri ntumiddeko maama wange enkoowe atuze mukutumira ne maama okay kakati oyo bwatyo bwagambye ensonga nyingi zetukwaseganyiza olwaleero ku makya naye nga esinga obukulu tugenda kulonda kyokuna kulina okubaawo era mu ngeri yonna si scientific digital engeri gikagenda okubaawo yegenda okuba ey'enjawulo ninga kajja kubaawo mpozi nga sinamaliza mbadde nsaba omukulu omukyala tutandike n'omukyala tanyu lya Museveni ng'owumbawumba tugende mu maaso nga yetumala programu yaffe bana kyo madamu ne president wange nti kyetulina okukola nga ffe aba NRM wadde bajja tugamba nti manyi abantu b'opposition yamuze kwe balina nti buli muwangula muba mu babbi nekyo tulina okukola naffe tuseewo obumu bw'obaawo nga munnaffe azze ku kifulo ne ku kirwani abantu muno singa tebatuwangula na kifo n'ekyo naye ennwana yaffe okulumagana okulwanagana kyekituwanguza naye kunombasaba tugende ku drawing board tulabe nga tusobola okwawula buli kifo kyonna banaaba tebalina maanyi balina balala balina bigambo bingi naye bikolwa biki bitono so tulabe nga tutwala buli kafo konna konna naye kyekyo njagala ngambe wasajja sawa mugulangira wasajja zemba nga njogera ku president zembozi z'abannakyobe baani bantondeeteranga tebana kyebanyamba mu bulamu bwange tebana kyebanyongeraku naye ze Museveni bangamba nti banzita olwa Museveni nsobola okufa nga sifiiridde ku bano simanya bannakyobe simanya bannaabakooba simanya twala tugende kyenjagala ntegeeza bannayuganda tugende mu kalulu kano tetwagala kavuyo twagala kalubako emirembe n'eddembe anekiika mutwala kubanga mukola akavuyo nti ekibabeeza owopolisoni munakukola fujjo egenda mulinnya tukuwulidde Hajat tugende maaso ne omukulu Matovu omukulu Matovu wumba ensonga neyanzisa nyabo okusooka mbategeeza bannayuganda nti tweteekereteekere bulungi akalulu kano nze sikiriziganya akalulu ka sayansi Electoral Commission emaze okutegeregana ne President Museveni ne baleeta sayansi waabwe. Sayansi kitegeeza bubbi. Nolwekyo tubasaba sayansi wammwe musigale naye mu NRM yammwe. Twagala akalulu tugende tunoonya akalulu nga ebyabadde mu Malawi ebirundi mwabwerabye banoonyeza akalulu ne batuuka ku kyenkomeredde. Bino by'okutubulizabuliza mu COVID mutudongowalize omwo. Tugende twerage. Ekirala nsaba abakulembeze ekisinde kya People Power akade katugwereddeko ddala abadde agamba mukama wange nti njogera olusayansi oluchina kyekyo kyembategeeza nti NRM eyambisa ssente okugootaanya DP era kyekiriwo kakati mu bufunze wadde akade katuweddeko kino njagadde nkitegeere DP mugulwanga ebyennyanja bwe babiteeka ku mugeto mwe ssente ze zibalidde zibamazeewo ndoza okumalawo ensonga eyo katono nyo Matovu okumalawo ensonga eyo ndoza mukulu Matovu tujja muwaayo olunaku ajje nga alina obukakafu obulaga nti waliwo bammemba
abafuna ekyoja mu miro kita kyoja mu miro okutambuza ekintu ayinza okuba alina lisiti atuwe lisiti ate nabano twongere okumanya nti bano sente bo ze baguzisa bano abagula bino bye basuubula obusuubuzi ne bagula bati babijjawo bo bano abeeyanika ku mudaala kibiina kya ngeri kyekyo naye gamba tegeeza abantu b'e Makinde ne bannayuganda mwena muve ku baana abeekubya emizimu ekisinde kya people power ne bwe tulonda enkya obukulembeze tubutwala naye kisigalidde kwe kweteekateeka mu ngeri y'okukuuma akalulu tukayane nga baatudde nga tulina DRA fomu ate bano abalegamba nti pulezidenti tasobola kukkiriza singa tuba tumusinze n'agaana tulina ensi ezisobola otuyamba tumuggyako ku kifuba naffe bennyini bannayuganda tujja kwekwata tumuggyeko ku kifuba tumugagambuleko singa agezaako okweremezaako nga tetumuwangudde. Kale ssebo omukulu wasajja ng'omaliriza tuve wano. Ebisinde ebiyise wano bye tulabye bingi simaya kata kiti koto ngojja gundi okusiibula enough is enough. Our Bobby Wine knows as Kyagulanyi Robert for president ono bwagaye nti oyo yajja ate nga onagambye nayogedde ku byanjigirizo ke gundi yetekwataganya kyembadde ngezaako bategeeza nti ffe tetukyatya bisinde twogera n'abantu abalonda president abalabye NRM byekoze tubakubya mutindo ekisembayo wabaddewo ambasada yeeyita ambasada wa Tumukunde simanyi mannya oba babeddira ki naye njagala okumutegeeza nti nze nsula mu kikomera naye Tumukunde alinga bwe naakwana Aisha ne mukowa ne mugoba nadde ebweru w'ekikomera ne mmala okuggala geeti yange n'atandika okugamba tomalaako musajja gwe oli mubi nakuzaala namukati Tumukunde alwalira bweru wa kikomera ffe tuli mu nnyumba emirimu gikyatambula tugenda okuzaala abaana abalala n'ekisemberayo ddala nkubiriza abantu bonna babeere bakkakkamu ffe tetujja kulwana nabo bo beesiga butabanguko owulidde bajja kugagambula abantu naye mwami Museveni yabagamba nti yasinga obukugu mu nsonga za violence kasamunamutuza mwakakazannyo ajja bamenya amagulu gwe matovu ne banno bwe musuubira gagambula n'amaanyi simanya muyita abazungu muyita baani Trump ali eri naye atuuza ya lukugunyu tagenda kudda ono abadde wano e Burundi eyali yekyanga covid yamututete yeesiikidde kawande kaakati gwe bwona ogamba abagenda okubayamba nabo bali mu buzibu bwabwe mbadde ndowooza nti ebya Uganda nga bwe Republic ya Uganda katubyemalire n'ekisemberayo ddala mwami Museveni tayinza kukola ggwanga lino yirika Museveni toyinza muleeta no ku lediyo yeeyogerere byakoze ffe tulina obyogera that's why tojja gamba mwami Museveni nga tewali nakyobe nga tewali mukyala Nabakooba ng'ekalanga teriyo kalu nga teriyo Nabayiga kakati abantu abo ye ttiimu ekola Museveni weebale mulangira katukuggyeko bujja naye baleba ntiimu emu kampitemu message z'abantu lukwakwayo baleme kutunyigira eddakiika emu yokka ono agambye nti ssebo weebale kuweereza ye Musa wali ekibuli agambye olina democracy osobola okutuuza abopposition bonna ate ono agambye nti Kyagulanyi talifuga ggwanga weerusaze ono n'agambye Museveni awedde Kyagulanyi ye president addako ebyo ndoza mubitegedde people power bagamba nti nabo bazigawanye kaziba Moses byoyogedde message yetuuse kadde ke katukimaye obutagimalaayo naye nga etuuse kaziba Moses we bali kubanga kwali lunaku tugenda kubanga tubakanako lwankya nze mbasibulidde wano Jackie ate sibula bantu. Well, thank you for having joined us this morning. I hope to see you tomorrow, same time here at KS TV. The Morning Express still will continue exactly 7 in the morning. My name is Jackie Chaligonza. Welcome.